kate unorumba naro. Stress free, I'm really now stress free. You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Stress free, I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Kichigwe choyagala nzendete Tobana kutya Sente weziri Ela we gonna spending dollars tonight With you Kubonja kade Truly love So si fake love Ngabano abalala Chovo laba Nebambere wakeyo Oba kumuli mamu just feel Stress free I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, mama. Mwana muwala mpulira gunsensete guno omukwano gwo mpulira guntankute ulira omubiri gwonna mama gonfuukute ne bwensirika munne kangeera mbyogete mbolindekawo buliba nga bunkerete bwe toba nakuti kuba gwe wampangudde abalala baleke kuba bo bakwebedde oyinza okulowooza nti oba ntamidde naye nga nedda just feel. I'm really now stress free. Baby girl, You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, mama. Producer Jonah. You really so beautiful. You really so marvelous. You really so wonderful. Just to see the way, my babe, you make me relax. leka tusirye abafa bafe abalumwa balumwe bingi ebiŋŋambwa mbuno nkukyawe naye nze neŋŋuma kuba bebi onjagalira ddala nange nkwagala nnyo bebi wange. I'm really now stress free. Baby girl, You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, mama. Stress free. I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. baby girl, You make my life so easy, mama. Yesu katsuka tulengere nekano kuva mtono of staff and production atene tetugene maso mpala. It's a rainbow umbrella. Katono nyo tuchalengera kalango akabononye. Kakadi bononye chiba na bongerwako ku mulundi guno. Omuli abazanyi bonga katerega medde. Fayizo mugaya. Labe byetere ku kyalo. Obadde okimanyi waliwo ebitonde bya Mungu nga byo biri wakwonona. Eno naye evudde wa mugaya. Tugenda maaso. Mama nja kubagala. Muzaala mibiri. Tomwagala omwagala. Abaana edda bawulirizanga abazadde ku nsonga ezimu ez'ewaka. Naye aboononyi bayingira ku kyalo tebalina mwana wa muntu gwe bwatoononye. Tosobola kulya kya misana kyaggulo muwogo ate nga mwokye nolooza nti obwongo bukyakola. Emmere eriwa eno emanyiddwa nga sinners. Laba akasoobo muddanga wano twagamba ono omusajja waffe. Tugenda maaso tukyalengera kalango kayo Nalubega Fiona bonna bali mweno firimu bagiyita Abanoonyi the Sinners. Abazanyi babamanya muga ya Faizo ne Katerega Medi bakomyewo. Eno togisubwa bali bayonoonebwa ne bonooneka kati baliwo kwonoona. Akufunyisa olubuto nga lwabalongo bana kati ekyo kiba tekikyali kyetere
bw'aba yalumbye omusiri gw'ebikajjo tomusuuza mpango. Leeta ebikajjo. Director Katerega Mede. Aboonoonyi bano kutakaka kumulumi bwe bantuusiza okuba nti ekyalo bakifuukidde ekirala zizinga wange bamusanze mu kikolwa omuyaayi omusanga ne mukazi wo mugwe n'akufula omulyango ekyalo kyabatabukira boonoonye ekimala babayiga nga aduuyi bagiyita sinners aboonoonyi era mu matundiro ga firimu na mu ggwanga eno katugikutuuseeko kati saawa eno kuba yo yazze dda. Yensoko okuva mu 12 Star Pictures Universal kakati batuusizaako firimu endala yino Rainbow Umbrella ne Blast Studios bakuleetedde firimu ey'omulembe yino. Ono yali komando naye nga tanyola ba Vietnam naye kasitoba ne tutu jangu ekikoligo kyamukeera bukeezi omusajja ono yali leepa mu myaka gye egy'obuvubuka ne mu bukulu nga bagusiru guno bamujjukira yali leepa teri kimalamu nga maanyi okubanga wali olepingiddwako gwengoa omukyala mu myaka gye egy'obuwala eno gy'okula n'ojja weewuunya ng'omusajja yakulepinga mu buto ate nga gwe wafumbirwa kati muba muzadde kiki ekyo tukyalengera okimanyonyerera mama wange bazaala ekiŋwerere kati ekiŋwerere kyalo kiri mu kutagala butagazi kiri leeta kibye gali ekiŋwerere seba akazeeke ne mubutera abadde ayagala kwejjukanya yali leepa ne mu bukulu leepa efiri bagiyita ekikolimo ky'ekika omusaayi teguzaawa tugende maaso nagambye matundiro ga firimu na mu ggwanga kati ekiŋwerere tozanyisa omusaayi teguzaawa eno matundiro ga firimu na mu ggwanga weeri era gyetuuseeko essaawa eno ennyini. Okay, tugende maaso Entebbe Productions kakati bakutuusizaako firimu yino kasooke tulengera akalango kano kwegamba tusooke tukinyonyoke omanye kiki ekiri ku Coming Soon ne Blast Films kakati bakutuusizaako firimu nyingi bano bakafulu b'ebina Uganda ne bagiyita abagwagwa abana kati bagwaga ki bano abana abaakola ku muzeeyi effujjo muzeeyi kigwokolerako effujjo bannange baana mmwe mwandimpisiza bulungi eno enfuddemu wa Geoffrey King kakati bazanyira ku mukadde omulogo abaloze buli omu afaanana munne bannange baaninoze ne batafaananya guli omukandala bonna banna bazanyira ku mulogo n'abaloga abagwagwa the 4 idiots ne mwana gwe ekyokunfaanana okoze kibi kubanga ogenda kunzibanga buli omu alowooza by'otwala byange nga bamanyi gwenze bagiyita 4 idiots omuli abazanyi baabo omulembe ga Matiya Sali eno togisubwa tukoze tutya okuyambibwa omuntu azzeemu atya okwetereza ekikolimo ekitakyusibwa Muga ya Faizo Musi Shafiki kale ne Kasire John Bosco kafulu wa mayembe Mwanje Panado eriko Coming Soon firimu akera kumashanga kuloma nti yabadde watu muletereko kenjeri mujja kuleeta egongolo ery'endali kati kabondole okutereza nga akutumye egongolo ery'endali aba akusse era oba olina kudde yakukolimira abeeko kyatereza ku kikolimo eno togisubwa mwe abavumaavuma abantu ku makubo bajja bakola ekyajabu eri ku Coming Soon n'abazanyi babakuzanyira komedi ow'omulembe era tosubwa Muga ya Faizo firimu yino tukyalengera kalankayo katono nnyo ate nga nagambye mu MK Majestic Plaza Level 5 edduuka liri namba 8 ejjudde abazanyi baabo omulembe
ekyokubasonyiwa anaabasonyiwa oba tagenda basonyiwa giyita the for idiots abagwagwa gifune okay Rainbow Umbrella tutandika butandisa ate nga tugenda maaso sala kunyumereza ate nate kakatolekedde omulamwa gwa firimu Blast Studios yessawa tandise mbulambalamba ekutusibwako JB Laser Center Wandegeya entandikwa firimu senga nekojja mikolo abo bemasuliita banafa bafezo promotion ze bagitutusizaako entandikwa firimu muga ya Faizo ono tumulabe mu firimu nyingi nyeze bina Uganda Kibirige Mustafa abala bakaligi ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso Musisi Shafiki nga netugenda mulabako bulambalamba toyina kusubwa Sarakani Kanyonyozi entandikwa firimu bana baganda baffe bawano entandikwa egenda maaso Nalubega Fiona ono tumulabe mu nyingi Nalubega Fiona kuzanyide firimu nyingi nnyo Nsamba Ramadhani neto musubwa ekyatandika butandisi ate nga Namakula Fiona nga netugenda mulabako bulambalamba Chumba Danisi entandikwa Gali Wango Charles Singa nekuscreen kwalinya Babirie Sumayiya entandikwa Sumayiya Rinda Rahima Filimba jita chiwomereze Sonkoli Chadi nga nekuscreen kwalinya ekyatandika butandisi senga namatovu nete tujja kulabika ntumusuba ku mulundi guno tutandika kina Uganda kakatandikideko ebazirira Nsamba Ramanzani location is manager ekyali ntandikwa Sebufu Aksam ye continuity yabikozeko byonna Sara Nassa ekyali ntandikwa ekifo mwe tandikidde kyekifo mwe balire sente abaana bakera kukiyoyota olaba boss ayimiriranga boss omulaba omanye ebintu bino byakyukamu kati omuntu boss olina okuba nga oyimirira ddala nga boss naye mulimu boss ayimirira n'ogamba ekirayika boss tanajja Godfrey King ye editor film obutebe bakera busa musawa Katerega Medi ye director film ekyadi ntandikwa era nga tugenda maaso bagiyita ekiwomereze bagamba kizaala enkenku twagala tule ku mulundi guno ekuwomereze kyazaaliraani enkenku gano maka oyo nno we tubeera wano esemba bule baaba nannyini maka ago ateekeddwa okuba nti be bali abasajja mukulu ng'ayingirawo ekyali ntandikwa era obanga otyo muyita erinnya nga Kalu waba Fred otekako ekya manager owulidde empale mu kiwate bayagaanamu era ebeera mwoyo era atuula ewaka nga semaka ye muga ya Faizo original names efirimu yaffe ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso nasooka jjayo nasooka sibanga nzijeyo bubi neziyitamu saa ntu byakunonda ayinza okulondalonda ate wali gwe bagamba sente ziwooma olowooza ziwooma zitya asookera ku ntono just to make sure nti ziri ennyingi ajja zituukako soon or later kaleero kano kaleero kweri ye mugaya Faizo ekyali ntandikwa kumbe muwala ogenda okwetegereza bitano dani made nyangala kulya kuswiti ka motoka yakusuna mulimu batata abakambwe nga ku sente dadi ngukumeko dadi kyatandika butandisi nasooka abala obw'ettaano bulina bwe buba n'obw'olukumi tata nkukumeko nga bw'obala oli musiru tata ntusoma okubala ku ssomero naye sikolangayo practicals nja kukuba nze ndi kitaawo sente nze nzikola tebazimbalira nva maaso
kumbalirako sijja kubalirawo wano wayinza n'okundeeta kamunguruze wano kanveewo bw'aba ne ssente tayagala mubalirako abo bataata gye bali efirimu yaffe ekyatandika kakatuddako ewa Jibuliiru n'ab'ekinywi Jibuliiru batudde efirimu yaffe ire etandika butandisi nze Jibuliiru tebakola kisaala bintu ebyo owulidde kati obudde buba tebunaggwako nsonyi ettama lya Jibuliiru olugwako nga liriko eki nga liserengeta naye likola akagulumu nga buzibye tugenda maaso eno ne bayingizaawo olaba ekifo gye bayingidde kyakala myufu era olabirawo nti abantu bayingidde gye bajjiira eno gye bakyamukira muli ku bbeya efirimu egenda maaso omugagga leero lwaki muleese zino munnange guno gwe gutambula Bajibuliiru ogwo gwe basibirako ennyo ogwo gwe banywa tugenda maaso saagala bintu byakugiraagira ebyo ekyali ntankwade muteeke mu firiigi ye Mbabazi Zubeda oligino nemuzi omukyalo ono ye boosi yakuula n'ava mukuula n'akola ebbaala kati ateega bateege katuba tuli awo nga waliwo omusoga mwene ayingidde aye tyenda byakunsindiikiriza ebyo tyenda kaminvuuli ayingiddeyo kaminvuuli nigobera eyo tugenda maaso baba tebakuyise tutulawo kitegedde kakati agenda maaso abuulirira abawala engeri gye balina okukuulamu bannange nno n'okuula kulina essomero abasajja bagumu sooka omuteeka ecupa yentonotono ate babagulidde ecupa teekamu amazzi ojjuzeewo gw'omulage nti onywa mwenge onoozimbireyo olubuto kumba onywa gammwala kati kaminvuuli ngajja aye munkobere aye ndidye oli wano bwayeruukirira oti bwanyirira ozira bwakwawula etandika butandisi firimu tuba tuli awo omwami ng'ayingiddewo mugga ya Fayizo oligino nemuzi sitobanga n'abafirimu nga mugaba tuli mu firimu nyingi eno bagiyita ekiwoomereze abantu abamu bafuna ku ssente entambula ekyuka omulaba mukulu jangu munaffe Mustafa Kibirige oligino nemuzi ali wano endevu ekomeeri mugagga muviire toddugaza musajja nsaba bulungi oyo omusajja bwajja wano tebakuddamu kuteeka walagi ku mmeeza yafuna ssente abatamivu bageya bannaabwe nga bawulira kwegamba engeri gye bakugeyaamu eba yakusunda otera ogula omulala ajjayo alinamu obupya nze nabagambye ajja kubawo ekyetaano omutamivu akusuddiya mwe mugenda laba kale bwakubawo ena mumanya tatugulidde mumanya tayagala nono naye n'abala n'ayiwawo Jibuliiru tokwata ku ssente aleeta nzembala nange olaba ssente gy'otakoze etandika okutunuza ng'olubeyebeye abawala ne baleeta bajja beepimpinze mugagga ye ne baleeta kano akagogola emimiro ebintu by'ebbaala leero bwe tuba tutunulira firimu eno tubeeko kye tuyigamu mubaamu abagugula nga bo kye baagala kubawaana oyo omu ne mubaamu abagunywa ng'ogwabwe gwakusabiriza oyo naye munyu mulala ne mubaamu basuddi nga yakusuddiya n'abeewo n'obeerabira omwami ono omwana bamusabye ka isikurimu n'agaana bannange ekikulu nammwe munywa ne mwerabira naffe abaguweereza ali wano asibye akaabamonko ndaba baguweereza najja nnyiniwo naye nno sente azifunye mukuula bagunywa bannange oli otya mugagga waffe oluwulidde ndi wano waliwo olube babadde bakuba olube wano awulidde nga bakuba olube n'amanya waliwo akasente akaliwo mulimu kya bannange mujebaleko abakwatako mu bugalo ate bano baba bammindi nnyabo leeta yiwawo bbiya yiwawo awo wanyiriririra laba omugagga efirimu yaffe egenda mu maaso bannange era musajja gwe bannange ku kyalo kuno wali fa tulikaaba bakusuddiyawo oli
bakusudia woli ono kyaka tunulira nayo babeera kati tebaagala nnyo yeriranya mugagga ayinza omubba ate ng'abanywi tebannakuta semberayo aye buno obuntu buda kunjogeza olulimi lwetiri kwenda aye enzira bw'amagezi aye wampayira ekibo iwe bwompa bw'amandule ayi myenda bwalejjula kyokka bwampa bw'amandule gwe waŋŋambye aye ompa bw'amandule eri kundiituula nawulira nga ali mwada amasanyalaze aye ne guno guyise wano ode agusasula omuso gatabuse kaminvuuli tugenda mu maaso walaggi firimu yaffe ekyatandika butandise era nga tugenda maaso nemanyikiddwa nga kiwoomereze gye tutandise nate nga bulijjo eminze nkwereza era mwenna bawagira ebina Uganda tubaagala nnyo kaakati nga tuddewo omugagga yaguze omwenge jjo wano ogenda okakasiza kale nze oba temumpaana mulekeeyo sisobola gubawa wuno ayambala butusi eggulo yagenza asibye ekikalu ne bamuwaana be balina esente ng'ayingira akasitowa ekyamazima ye yazimba najjayo oluso mwe baana mmwe ku makya aba atunula ng'omulimi naye akawungeezi aba atunula nga boosiboosi binyonkondo wangi taata mutabani waani mutabani weyo kabuno nagana okwebaka nga nzukuse mutabani weye kabuno King Jose de Rocco kabuno taata naawe tonjogerera nnyo kabuno yanguwa wano luvaawo mwagala okulya mumusokomera mulingaki taata kenzije kamale kabuno mutabani w'omugagga ono ng'aleeta nkumbi bagende babe nga bakola ki nga balima teebereza okukola sente z'omu bulimi n'ozitwala gye munyoolwa omwenge bali bakuwaane nti gw'ogula nnyo Mukama Katonda asaasire agamaka nga tugalaba kakati nogenda okuddako eroye waliwo omukyala ali wano n'amakulu aligina names waliwo erinnya lye bakuwa Mukama Katonda n'omusaba naye nga abakazi babagamba mukule mubeere bulungi mufune abasajja mufumbirwe ne waliwo omusajja gw'ofumbirwa kale nga wagwa mu kkomera nga tomanyi nga mbutuufu watomera wano wetwogerera gano maka ono imaama waawo ne bajjayo ebikopo balinawo lumonde omukalirire balinawo emimonde emikalirire efirimu egenda mu maaso amajaani gakekereza ku makya kacyayi kayidde omwami ono gwe twalengedde eggulu mu kinywi yekibirige Mustafa ligino nemuza balaba firimu nga kaligi yasooka okutuula tayagala bintu byakononera sente mu maka muno newebagirita eyebireva fazaali aginywamu endigi ezigula ejirita azinywamu omwenge olengera ekirevu wekituukire okubanga kikoze kati alina abaana naye muzadde yazaala bano newe mubeerera mu makanga okunywa kyayi mudduka nga abeesooka kaguwa laba omwana omulomuko buli omu kamukamu ate buno obutini bunene byabakulu kwataako kano keŋŋambye omwana n'akwata ekyataata nja kuzaalukuka wali odumiddeko omumonde naye nga muwutta kati omanyi waliwo omumonde gw'okalirira ne gutanoga muliro laba maama ate mwangwe tugende mu buloka saagala ebyo mwangwe tugende mu buloka ate kugenda mu buloka naye munaalya buli
mbulero baagala bloka 10,000 buli omu 2 ne mutaata w'abaana lwaki abaana bange tubavaako abaana batwala mu bloka buli lwabatwamu sente bwe mugenda mu bloka mukuba bloka sente bwe muzijja mu bloka wakatodda ebinika yafuuka yakutegula ekikonda kigenda kutuka omukonda gw'ebinika gutuka okutalagira obwenkanidde omanya guyiseemu omuliro mu mirundi mingi naye omwami tayagalira ddala kulabika kandi abaako kyakola ekyokuyamba ewaka amaka okutambula kaakatuddako ew'omugagga ku makya abassebwavu balimi ali ne mutabani we Kabuno ngoye Kabuno ogw'omusana lima taata asika waya ayanguya nakugambye nti bw'atandika okulima oyinza okugamba tulakita taata tunyuke naawe nze nkooye ebintu byonna gezaako onyuka ondabe oba okoowa naakooye obijjawo ebyokoowa nga sinnakoowa taata nkooye Kabuno n'atandika okwekyanga Kabuno lima mangu taata nkooye Kabuno yeekyanze Kabuno n'atuula wansi nkugambye kulima ate otudde Kabuno ate olima otemayo walimye edda Kabuno olimawe walimye edda Kabuno nja kukuba Kabuno mukava Kabuno asika endaaya Kabuno n'asika endaaya Kabuno n'abaala Kabuno n'asi omuye yasazeeko kati kumanyira bumanyizi mu nnimiro yange ogwana guno yagwa ekigwo waawe omwana ankubye ekigwo maama ngenda muzaalukuka bw'atadda nkomyewo siriwalira eri maama onkubye ekigwo mwana gwe ngenda kukolimira emmandwa z'abafere zonna zikutuge abafere balina emmandwa ko endala gyatudde ewaga kumanyira nudde okugulu oba gino emyaka egyange gidduka woowe Kabuno akubbe kitaawe engwala efirimu egenda mu maaso era nga twagala tumanye luddawa gye bigwera nagambye natenga bulijjo eminze nkwereza era mwenna abawagira ebinnauganda tubaagala nnyo bw'olaba firimu y'abannayuganda oba wagira ensi yo era ebegenda mu maaso kaakati abaagenza okulima bakwate kuba okkomawo ewaka omukulu yajja awenyera mama makiki maawo maki bannange taata w'abaana kati bino byasika busisi bannange bulijjo taata akaaba nokaaba bulijjo taata yagamba musirikale obadde ekyomwana nkubye ekigwo woowe bitandise omugeya ne taata naawe okaaba nnyo owange abadde ki abadde anguba taata akaaba bubi mujinika mwerabidde ani kitammwe enjabba zaalukuka ani aginika amanya taata tukusaasira mujinika mbawulira kale mujinike ate naawe wesigambye ku nkoso ngambye omanye okujjanjaba kiki ekigenze maaso taata aŋaŋadde laba eyamutegudde asembye emabega wowe maama siddeyo kulima mwezi mulamba mwe munamanya kye munaali ate antegudde enkyokera mu nnimiro tandika okunyumirwa okukola naawe omukyalamu nja kuba omwana wa muntu bulooka wano njaba kuba bulooka mbatti kaaka tuddako ew'omukulu mandeevu
Mvira mpitewo. Vayo. Jibuliru leka mpitewo. Jibuliru vayo. Jibuliru mvira. Yalaba wali awo. Alaba wali. Sagala. Kakati ye kati agunywa ne kumacha. Kali waliwo omutuuza ajja. Yena Lubega Fiona original names. Abantu abamu beesiba mu mbeera oli n'abeera nga musibe ng'obulamu yabusiba. Yemerera stop. Jebale. Omanyi nze kirimaanyi w'abasajja kuno. Gwe nno tongwira yali ku ttaka tongwira saagala kungwi. Ogambye ki? Nze se musajja ali kuno yenze nyine bakyala leka nkuwase nkutaasa omusajja we yakusuulawo. Naye Katonda yakulimira abakazi lwakuba tebamanyi daba akwana. Jibuliru nkwataaka. Julius. Julie. Julie. Njagenda. Galima katugalengedde. Kali kumba omukyalo ono. Obedda ajjawa. Obedda ajjawa nowe mugagga. Banangira ava atazze buto. Ntyamu. Laavu mugiweweetera wano mu lujja. Munange omwami agudde. Manyi omwami ye first born laba first born. Ye mama Beni yazze mulirwana. Banange oli otya banange. Sigamba. Kukuluma. Gwatampula banayi kwabu kutusewa. Bambya musasira. Uwi mama. Uwi wawe. Banengo olabe n'okugulu. Nono genda okwetegereza. Neiba. Mama onkutte bubi dabone atakabira weno jakabira. Akabira weri. Abadde yenywezezza omanyi wabaawo obulumi kale ng'oyinako okuba wenyweza. Agamba katugalabye nago. Kaka ne tuddako ew'amandeevu bano be batabani be. Abaana ozaala abaana nga bato oli n'abwa n'omubiri nga gwa mwana muto naye nga feesi eraga nti musajja amyaka omulaba bizibu. Ye Katerega Media original names. Egenda maaso firimu yaffe. Omuleke n'ebizibu bye. Omuleke. Abaana beebuuza bo babaaki. Ne ku lunaku olukulu ne bali ebinyeebwa. Taata lwadda. Abaya. Uno ajja atagala. Alinga ekingazomba. Bali mukwata miwogo. Wabaawo family bizibu ne bijiyinza nga muwogo ne bwaba akaawa. Uno alinga ekingazomba. Ye Kibirige Mustafa original names. Abaala bakaligi. Naye taata n'osula gy'onywera kati akomyewo ebakemu essaawa 2 gumugwe kaddeyo ate anywa gwakusaba omukyala yakaaba. Oba ofuuse eddaala beerawo nja kuyitamu. Temunkwatako bamulabye entagala sire. Tonkwatako onoonyako. Taata kankuyambe ekituufu okwoyi. Oyinza okulira ng'oyagala kukola ki kugakaaba. Kale tetuganye okwesanyusa kubaawo ne Jibuliru bw'oba ogaaya. At least manyeeka nabo balina okulya. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Bagiyita ekiwoomereze. Takyanoonya afuna guyamala. Oli aweza basonyiwe taata bamusonyiwe ng'anywa bw'atyo.
yakomyewo n'awummulamu ekiro n'aguddira aguno gunkutte nnyo buno obudde bukyatunula bino ono abudde kati yanywa oba yakyamawa gulawo maama nzigulire nammwe ni nyumba yange guleyo bamugulawo muganye siwagale temugaddeyo kati yalaba bagule naye banange akenge kakuba nange okola kanjira ntuula wano kanjira ngira kuba ebintu obudde ne bukya oba yakyamawa Mama. kakati tuddako ew'omugagga mugga ya Faizo original names kati abaali kabalaza okugula ennaku zino kumutujja kumuli bubi agenda okulengera maama Beni munange yite bampulira sooka ojje munange ate oyita ku balwadde oyagala kuleeta buzibu balwadde tebabayitako maama Beni mwagiddiza ddala ku lubalaza bannange bannange oli otya ndi wano alina endiri bamulekaawo tayagala bannange anayantekulampulira bubi ate luli wajja okundabako nempuliramu kakalembereza nenga maama Beni ayina mukuddagala bwabeerawo nempuliramu kalembereza maama Beni naye kati engeri gyembadde ndudde okulaba maama Beni kati ate maama Beni neŋŋamba ate oyitewo nga tobuuziza ku mulwadde luli wambuuzaako nempulira bulungi nange si mubi n'atandika okulabika ndi amuwaana osananye nnyo omanyi ssaba olusu lwolina si lwangu lwakkuuma kuba noono omukazi owange mulaba olususu lulo lugenda lufuuka eddiba abayaye ng'anaakubba amagezi asooka kuvunza kwali naye maama laba ekitege agamba katulaba ekizibu kyamu nnyinimu akasende weekali naye yeegomba kali bano bava kuleeta miwogo omwami yasuze wano taata w'abaana alinga enkere mu lutobazi kino wakafuluta ofuluta nnyini abaana bakaaba lwaki otuswaza nkoze eki n'otambula n'ogenda nonya omwenge naye gwe musajja gwe abaaki okutuswaza obwenkanidde awo tuswaza webake abaswaza n'akatiibwa ke bakuwanga omusajja lwaki teweyisa nga basajja banno ate ndi musajja era nze bannaye musajja gw'enkoyo kundeka mu nnyumba ennyumba tekyalina nnyumba yina efuuse funfugu nyumba nju banaawe omwenge gukuba nange namugambye bakutegeera bulungi gujja muli ku mutwe kati omwenge guba mwenge gukuba ate angova ekusitamamu kati angova yamusitamyemu emutaddemu obugere tabitegeera bulungi niba naye musajja gwe lwaki onswaza ne lwaki twazaalibwa tuti abaana yabazaalira mu mwenge dabakali katunulanga emmandule ayomanyi lwane nnyo tukole nnyo nkubulireko mwaffe tulina okukola ennyo tubenga etusobola nze nja kudda ewa jjajja ebigo bya mugenyi njagenda ebigo bya mugenyi ngini maama tokaaba mami tokaaba
Sinafa ate mukaaba mutamiivu ali mwana n'aguma ne maama we mukutte mu kiwato bw'oba ogumya maama omukwata mu kiwato there is no problem mukaaba we naafa mulise kagirabe kamala okwebigira oba mwina yako okulya mu kampe ate abeera ssebo oba kale munyimye Katonda abalaba naye abatamiivu bali bakambwe nnyo kwegala sooka n'ova mukwatibwa ennaku ago maka efirimu egenda maaso kaakatuddako wa mama Beni munange taata Beni yono mama Beni nyagala munange okuuma ewaka owulidde munange tugenda kwatumizi atunulanga Julius empumi munange tolwayo taata Beni asijja kulwayo boda yimirira otwaleko omwami wange agenda ku taxi ajja Kampala egenda maaso firimu egenda maaso wa boda wange nkoyi nti nzire eno 13 neyanange agenda mu safari bayi mukwano bayi swere mama Beni yena Lubega Fiona original names netwalaba mulirwana amwegomba ayambadde yenna gumidde bakazi bambala ne bagumira musajja wanga ngenzeeko bannaye agenda mu safari amalayo mwezi leero nze ngenda kukola nti ngali kumbe kagunywa nali nyagala nkuyambe nkujjeko ekikwa n'ogaana ngwani gwojjako ekikwa emmere ekikwakyo naye oli awo gwe weesumaalike tomanyiira kufulu jimpe njigule oba toyagala okubulidde oli balooza gyagenda gweddaawo oli omusajja ali mu kubonyaabonya ffe ebisumuluzo byaffe bibaveire bo twala eri gwe kennyini oli awo tosobola kweyamba mbulowooza ojja kunnyamba okumponya ennaku naye kennyini tosobola kwerabirira sisobola kwerabirira gwontunuza gyendaga eno gwondagayo oba enendeku gwoginywedde neekala awo ye walaba amagezi gwe weebiguze nnyo ate nga bw'ogaana okugira tulabe nga kibaawo ekiba nja kutuuka njagenda efirimu egenda mu maaso bananga abasajja balina ebizibu abakazi batomera kakati omugagga yazaala ebyana bye biri wano birigita bane mwana gwe ngoonyiridde munange nafunayo olulenzi wange kati abawala baagala nnyo omanya abo abalenzi abalina ku sente kati walaba munne ng'anyiridde amugamba oba yonyiridde ki kati yamuwerekerako ninayo olulenzi banange ndifunayo olulenzi abawala abasinga banyirira lulenzi mubaamu ebirenze ebimanyi okulabirira baneeru Julius kyerunkola mwana gwe nno walemera kulwana olwo gwe ddaawe ewammwe weekozeekoze gwana amanya oba olowooza taata we yanaggulira ebizigo eby'olususu munange nneeno tulaze wala kakomye wano taata bajja kuyomba wentambula n'engende wala bayomba waliwo ebizigo ebyewaka ne wabaawo n'ebizigo ebiraga nti omuntu kati okuza olina okunyirira owulidde kale baayi naye munaye funa olulenzi ove mu ngoye ezisiibwamu kakati nno
bwe kyava omusajja nga akiteera ekiggwa mu kkubo. Mazima sisobola nakulekerawo. Siyinza lekerawo kulwe nakulaba. Kakati ne byalaba oyiga buyiza okuloola. Kati ono taloola agunula bugunuzi. Laba. Ebyalaba omukazi yenna oyina oyiga okuloola. Musajja abagambako oyina otunula bulungi. Ali wano atunulanga kulokodayira omulaba. Naye oyinza okuba by'ogamba olimba. Kubanga singa obadde tolimba gwe tolaba enviiri zirimu obukata. Nange njagala siba ku nviiri. Kyokka abaana basiba pensulo. Ate kakati gwe ojja kusiba gundi. Ayiyana. Ngenda kutwala osibe ayiyana oba haliyata. Olaba zino obukatakata bukuveemu. Ezo ze zisookerwako abawala beekoza. Njagala nange era ongulireyo akasenya ne Colgate. Nkoyo okozesa obuswaki. Sure. Kale te. Unaye. Ng'entofaayo. Ekitooke kifa nsalira. Wakiri. Afanda abana nnyota nze saati gye nnyambadde mapeesa. Mapeesa 3 oba oyina ssente. Kuba. Owulidde. Ngenda kusaali yata mu mutwe. Nga n'ebizigo siina nange nkoye bino bimunankanijjeri. Akoye bimunankanijjeri. Sisobola kumalaga. Wewe ntofaayo. Buli kimu kigenda kubeera bulungi nga tudde ewaka. Ono maama waakyo bali wano bamuyita Sarah Khan Kanyonyozi original names. Kati abantu agenda okuyita kiwala kye kino owaayo manyuka aliwa omwana namugamba okubanga ali emmere alina okunkamulira ku mubisi nkamuyite Mama nze no sibala tebaliyo balayika bagenze wuyaze ovaawa maze ngenze kola Julia eri wa manager Fred Wacho obeyuka emmere entuga temwempadde byakunywa ye ovaawa omuntu byana bino ebyakakulakula nkikuba empi 2 nekyogera owaawa ali ku kibanda omanyi owedde bwai kati mami byasitomanyiiwo kakati nno giwunye Julius yani kibuuka nga nteropu tekifunika yakibuusa amakyo ne kiweta. Tugenda maaso nagaye tulaba kina Uganda. Efirimu yaffe egenda maaso bagiyita ekiwoomereze. Kati omwami ono lwafunamu agatambula n'alumba maama Beni. Nze nagambye obwenzi ndwadde embi etamirirwa mpeke. Singa waliwo eddagala ly'obwenzi senga tuwonye singa tumiramirako. Mama Beni omusajja omugaga avudde mu maka ge ajja akweba. Kati Mama Beni mama kiki ngwini ono ali ku kasonda ono omukazi naye agala kunkola ki laba omusajja yaguze bukapeeso oba ali wano kumbe bano bafulumya amazzi balidde empuuta kiba kigendo yiwayo amazzi kyayekanga omuntu nekigamuyiira wowe maama owange obadde ki bannange waliwo ekiriyo negwe kyanagwe naawe omanyi bino ebinanka bino ebirugu bya biraba kiro oba kino kikyusa kyalaba bubi oba efirimu yaffe egenda mu maaso era nga twagala tumanye luddawa gye biggweera munnange
Wanji mama. Wanji. Ali mukugira wano. Atereeza kasooli mukyala mukozi nnyo. Bamuyita Sarakani Kanyonyozi. Ogenda okwetegereza. Ate esaati ekola kyawe. Ino ya taata. Jimpe. Ate saati ya kitaawo. Esaati okuwunya empuuta. Nze simanyi. Ini mmanyi kitamu atulyako empuuta. Alabika atulyako eki. Omusajja aleka empuuta aziri bannange. Bulijjo kwe kutugamba ayagala nnyo okuwuuta ku mukene kumbe yaba kusa empuuta. Taata w'abaana. Lwaki naye olina empisa embi? Okutuuka okulya ne weeyira. Singa teweeyiridde tetwanditegedde ndi otuliddeko empuuta. Esaati eno wagidibaze mu mpuuta mwabadde mugirwanira luddawa. Kumbe yadde akweta kabalaza. Bamuyira amazzi g'empuuta. Naye bwenzi tebayogerayo eyo. Nze nagamba obwenzi busasula omusaala muzibu. Oyinza ofunyisa gw'ofunyisizza olubuto oyo gw'oyenzeeko. Oba n'olwafuna ebisumaami ebirwadde. Embwa n'ekuboggolera mu kabanga katono. Kale ne tukomawo. Mama Beni ali wano ne Kibeeni kye. Okirengera Kibeeni. Yabadde anoonya tukanze ekiro. Kuno kwajjako abasezi emisana kiba tekiraba bulungi. Sana egukyokya. Naye nange neewuunyiza. Yabadde mu muntu ki? Okirengera ekisobola kutunula mu musana gukiisa bubi. Yazo omulundi gumu. Nagenza okuwulira ogira nadde mmanyi ntimbwa naye nagenza okulaba ekirenga aba tusimbidde omulambo. Yamyansizza nga kimyanso. Kyogamba naye ani walabye omuntu oyo? Ange ntegereza naye nga yadde muntu. Mama natidde nnyo. Egenda mu maaso. Kankuyingirizeeko bino. Efirimu egenda mu maaso. Kaka tuddako ewa Mandeevu. Laba abaana anaabako nkwawa zokka. Ana gomaze. Nzija engeri gye tugenda okugira. Tulina okunaabako wano abasooka okutaba. Waliwo abasooka okutaba. Naye baana mulowooza taata amuyasize. Kaakano leero kitaabwe teyakomyewo. Era bino maama Meeyi bimutamidde ddala bino. Mubuuza ffe. Mbega taata. Naye ye taata. Senge taata namubuuza ffe. Kiki? Maama. Leero teyakomyewo. Alabika leero yapankinze. Bw'ogaaya n'onywa walagi bikuba nnyo. Baba baakamwogerako. Omulaba atunulanga binoculars. Alinga ebitangaazo kennyini. Ogenda okwetegereza. Nga talina nabi engato naleka yazi. Nabange yanga nimunywa. Wendivawo mulikombe endagala. Bajaja baffe bajjanga netunywa. Bibano bataata abakubibwa abaana. Oba ne kitaawo kati kano kaagala muyoola. Bambi kaakupa katandise okutunulanga buno obukupa. Obuyuuni buli obukupa. Kubanga tekalya mmere ezaamu bulamu n'amaanyi. Taata. Taata wo ne waaba nno kiki tosobola mukola ekyo. Ngukolimidde. Bulijjo noonya wempumuliza ekikolimo kyange okyetisse. Kwano yenzi. Okyetisse.
Entesa. Firimu egenda mu maaso. Tata Tom. Ogenda kumya dio kutuswaza. Firimu egenda mu maaso. Ye bwofana otunanga ekitagasa. Ogenda otuswaza ku kyalo kyonna. Webale tata. Webale okutuyamba okutuswaza webale. Omukyala awulira yeetamiddwa. Kaakati katabo bwenzi bwe butuuse ono omukazi kuba kati nkooyi akabanga yino kweri wulira emboozi eno wulira emboozi alo Kale kakati mama Beni naawe omanyi ndi eno ntuddeko eno mu kitooke naye nkulowoozezaako ngwe lwaki onkubira naye naagaani muneerekera awo kutya ngene lwaki ndekera awo anti guno ku kino ekintu nayeegomba ensobi nejja n'oŋŋamba obugoma tukube naye kati ate okuva lwe wanjawula mpulira bubi yayawula mukaabandi n'agamba nti amunaye wagamba kale kyalinga okusaasira bambi abakazi bano bagwa nnyo mu nsobi agenda nakulaba ng'oli mulwadde n'agamba baakola ati okusaasira kali namuga kalikwata ki namuga kalikwata igwoka leero guno wegu kani afazaali gumu ogusemba kubanga omuntu aba gy'olinva oba kikimva nva nedda munange leero ba wakufa ofudde nze siddamu egyesatu gimala kuba nno naye naawe gwokimanyi newaka kati mpulira wampunyira zizi omanye ekintu ziza mu kitooke leka naye kale ogwokuna gusembe ayagala kaaba awantu awo wakabya abasajja omusajja wuno ayagala kaaba ombeeredde ki naye leka ate kubeere mu binnyo bwotyo baneekisa banno bafa anyigiriza nnyo omuntu wa wansi tamulekedde mirembe tugenda maaso ngakati no Beni empisa ze Beni aba ali wana baba saba Beni naye ayina baba we Uze manyi bino binnamungodi bikulanga bwe byagala yabagamba nange kirenge mama unaze baba nange binnamungodi bino byekulira bityo bannange omwana wattu Juli ye mama Beni naye mulirwana amuli bubi alejjukira bbaawe yagenda mu safaari kati ali awo ewaka nalubega Fiona Original Names kati muwala we naye akomyewo kibuga kiganya akomyewo Sembabule kibuga Kampala yaayo kyabwe bigira ngudda kati munnange mama Beni omanyi omukazi n'obuvunaanyizibwa osula okoze eki onaabyeko era omukazi oyo atagala kuna mukazi olina onaba mirundi nga 8 olunaku oba togisobola oba bufumbo buganya kakati tuba tuli awo omusajja wuno amenya sengenge banange laba emyaka ano njawo sengenge amukutte awazibu sengenge abadde amukutte offside nja kuyitawo omusajja omukulu banaye kale weewuunye nno kiki ekitta omuntu kabootongo birwadde biri awo birwadde naye omusajja ataama nabanga anoonya aduuyi omulaba obwedde ali mu kitooka asirise amanyise bo n'olusu lw'omukazi gy'ali amuwulira akakawoowo ka maama Beni jangu mannange naye taata kyambise okimanyi ojaleeta obuzibu naye fataali gumu sisobola kwebaka oba singa wagaanya ddala kyandisinze
oba maama Beni alimu ki ya rabbi omulaba bw'atunulanga bannange ojja leeta obuzibu gumu ogwokuna ogundayira mu Katonda nfukamidde nyamba tofukamira kakati tugende eri jangu tugende mu kitooke kati kubanga siyinza kudda eri abaana gyeba mu kitooke gumu bwe gutti ndayira akubbirayo omutume gumu siridda kiki gumu kyogwo gwano n'ogumu ogwo ne bwonsanga mukulu toddamu newe kiba kito yitawo buyisi ne mukabuyonjo wabulwa bannanga obwenzi ndwadde nnene naye teyina ddagala kati oluvannyuma maama Beni wulira nze nawe nto obulukusi obusungu bubadde bungi mu nze era ng'omuntu awansi tafiiriddwako nga ndaba siina mirembe naye bannange oba wabeeyo gokutaano ali mu kuzzaayo ebikola waawe kiki ogenda owulira waliwo ajja ate ani ajja waliwo eyabayitako kumbe ono mulirwana mukamugagga azze wa maama Beni maama Beni naba firimu bagiyita ekiwoomereze kubanga ekiwoomereze gwe mulundi ogusooka kiba kiwoomereze naye enkenku gwe gwokuna kati enkenku aginywedde kawungeezi ake manju mu kabuyonjo enkenku afuluma munju njagala olabe akola kyakomawo ewuwe atuula kale kumbe bw'atuuka ewuwe onajja ayita maama Beni aliye naligitanga nte mu ttale nayo nange oli eno banayo munaye mbadde mu kunaaba kikingu babadde ng'otuuyanya omuntu n'atuuyanira mu kunaaba omanya gyadduse gya byalo nange bannange funye okunyigirizibwa mbeera nenyigiriza nga nayo tenta omanyi okuwagamira okubadde awo ate n'omwami wange talina munnange mbadde nzo nnyamba ompe ku munnyo mwami taliiyo ate neetaaga ku munnyo abadde amanyi giwunye babaguddemu kumbe oli omwami yakyolompose emisinde gye yatutte oli amanyi omwami yagenze kukola kumbe omwami abadde wa maama Beni eno kakati ate obwenzi buba bunyumawa nga wenna otunulanga ali mu kusooba n'atuulako ku dayiningi n'abirowooza efirimu egenda mu maaso ndagambye obwenzi ndwadde si nnungi twagala kumanya ludda wa gye biggwera mukazi tansanga kwate ekimutute wa mukazi munne essaawa zino ye wagenda mugamba ki oba ndabye oba tandabye naye nga ki ekikutwala ewa mulirwana kubanga newaka muno ssebo alinamu ekimyula kyoba olaba obwenzi oba kiba ki bw'ate ekikujja mu nju ewuwo n'ova mu bifi n'odda ate ku mukene azze temuggala lujje neyeekaza ŋŋenda mukuba wanvumira abasajja beekaza bwe bati wantaamira musi neyeekaza munnange mbadde nva kusaba ku munnyo gwe ate ndaba otunula bulala oba olowooza nvaawa kumbe ye abadde yeraliikiridde ati tabanga aleeta munyale ayinza oba aleeta biso
abakazi bamanyi okwewuusawuusaawo nga yanoonya wantemera. Ava mu kiyungu ono enseko zimutta. Ali wano yakaligita aligita. Ali ku stedde ready stedde. Waliwo ennyondo ne banona Kimbo. Nyondo agirese gyatakutte. Nyondo gyatakutte. Nyondo gyatakwata. Ennyondo gyatakutte. Efirimu egenda mu maaso. Twagala kumenya wajja bigwera. Twagala tumenye ludajja bigwera. Owange. Wanje. Wanje. Ali mukasoli. Ale no mbadde nsimu. Manna ojja kumaliriza tukomye. Tugende tulime. Mwangwe. Tugende tulime naye mama. Simanye. Kaka tudake wa mama Beni. Sijja ngambye ogwokuna naye bannange mpulira. Kakati nno kino ekirugu yakigenda okudda, kigenda okulaba maama. Mami. Waliwo ebintu ebyetuminkiriza ekibwemereze kizaala nnyo enkenku. Twagala kulikayo. Seetana maama. Maama. Ng'olowooza bizibu mwanange byampuna. Gwe ate munange ekikuwolomya ng'oyimiridde. Yejju lyaluwa. Mwannyoko ye nga simulaba. Yejju lyaluwa. Emunda ye. Agenze wali eri Matugunda. Ate agenze eri Matugunda. Kale. Temugende mulete emmere y'enkya. Munange. Genda omugaye muleete emmere. Kale. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Katudda mu kulima. Mujja kunoonya we muli era ekyemisana. Ngenda okulengera ono. Atema talina maanyi. Manye emirimu gy'abakazi mu nnimiro kuba kuyoola bisasiro ekyamazima ekyaddala. Obwongo bwamwe bwayitamu obuugi. Biri mu kulima. Efirimu egenda mu maaso biri mu kulima. Alima wala nnyo okuva ne banne. Agenda otunula bw'ati. Mukazi n'ateeka wansi ekiti. Wedda atema talina maanyi. Wabadde onoonya ekyo wa mama Beni olowooza saakulabye wagenza bawe. Ya Rabbi. Taata amanu obadde ki? Waŋŋambe mando wazisamira. Temwazi we shabwe. Ku myaka gyo kyakubeeramu. Bannange. Emandwa zireka tezaali ashabwe. Kati zitabusi. Tutegeera naawe. Naye kali yasooka najjukira. Amba. Naye bannange engeri gy'ofukamira nobanga eyegayirira oba okusumulula okuva mu kkomera. Oba ki ekibaawo essaawa eyo? Mama Ben. Katonda wetu. Naye teyatulabye. Okulaba ki? Oyina kye walabye ng'ogenze ewuwa. Nzekewa mama. Waŋŋambe wagenza mama Beni toyina kye walabyeyo. Mama Beni. Yiyo. Nze era ekyantute nakirabe kye nabadde ngenza okulaba. Tunuulira firimu. Ye Sarah Khan kannyonnyozi. Original names. Toyina kye walabyeyo.
nalabye mama Ben. Nze nada mama Ben nga ngenze nona munyu. Kado ayagala ndabeyo kyeki. Toyina kye walabye. Meme nkuba. Tima gunti emuka. Tubango ina kye walabye n'otayagala kumbulira mukazi gwe. Kakatuddako. Manjuli ya sono. Mjewale mukulu. Omanyi kyenkola banange saagala bakinkole. Kakati kino kinnamyenya. Ono abadde yakirimira amatooke naye ibadde tekinnakola ki? Tekinnayunja. Oni mbatulabira mwana ayina empisa oyo. Kumbe ono natta ebigere. Julius Juli gundi ono nga asigala emabega. Kijambo abaana beeku gwe mwana gwe lwaki otambula mpola? Mama enkumbi abadde ewanguse. Nja kukuba ebibuna ebyo. Omanyi ebyana bino kasita bitandika okutunulira mu saidi kono ng'omanyi obwenzi ni progress. Ate ekiteezaala tekyala. Kuba taata akukutira mu bitooke ne wa mama Ben. Ate sebo kyana. Efirimu egenda mu maaso. Mwana ono omusajja ono yayendere wa mama Ben kiwala kye. Kyali kyabumba ensuwa zaakyo naye abaguzi Julius ayagala zigwamu. Tugenda mu maaso. Kakano bano batabani b'omutamiivu. Tunaga mulungi n'atusiŋŋaanya banna. Ate bambi bayina storage. Omanyi lwaki abalenzi baagala nnyo kima amazzi? Wabeerayo abaana b'abandi. Gwereka. Enje tonkwata kunvaako. Mbaako ojoka gwe ate bajja okwokya omuliro mugeyo ndalaba. Tonkwatako. Oyo nigeyo neba mu ggulu ate wano waliwo eggulu. Wano ku nsi kuba kwonoona leka tuwonoone. Nze temunkwatako. Twaleere. Banange. Omuyayi n'akikwata. Abawala okunyirira si kibi naye mwegendereze nga munyirira. Gwe naye genda eri tulina woonyirira leka tulabe onaanyirira. Twaleere. Gwe tokwata abaana b'abandi. Sebo ono abadde atabusi. Mumumwanyi mwabali. Nze tekiddamu kummanyiira. Gweni gwe weetambuze nga gundi ojja kulaba. Tugenda maaso amazzi byatuusa ga kitundu bijja biwenyera. Ngeni kali singa amatuuko galabye wanditambudde otya. Bw'ate owenyeranga gwe basse nnyo. Waki owenyeranga ente egudde mu kinnya? Nje batukubye nnyini. Omanyi abawala emukula temwagala kuswala tosobola kugamba nti libadde lyagala kukola ki? Bugoma. Bamukubye yagamba bamukubye kenkomewo. Ate bannange kyenkola bannange saagala bakinkole. N'alumba. Yalumba. Katonda watu. Basi. Kale. Mumanyirani. N'omugo gwakutente bwe gulaba efuna endali. Naagala gukuba mwana wa muntu. Babano bayingira mu nju ne beggalira. Tabu kibyana byo. Heje emisege. Bayisala kumanyira nze tebamanyira. Abaana bange tebabamanyira. Banonyole bama. Ebaana bange bamanyi obuzibu bali. Nja kubikuba ebyana byegalidde muli ne biringa ebitekwese. Nja kuto. Bakubi abaana bange nja bitta. Kale kuba. Laba omugo gwakutte. Mbagambye badde. Laba omugo gwakutte. Nange kugamba taddamu kumanyira nze. Nono naye si mwangu. Nono naye si mwangu. Twala eri.
wazaala byana biwala era olowooza tebirina kunoonya waliwo birina okunoonya embata goziza kuba laba kano we katunulanga kookolo mumbuulire tetulina naze tulya muli ku baana b'abandi oyo mukoze omusajja waki mumuleta kali kawaayo mangu munne ono goba obuuza ebingi nze mbuuza bitono ebingi byoyo nze ndi wa bitono katonda watu kaakati kino kiikino kati bamanyi no Juli gyali oyo mwana mukulu naawe ate abaana abadde babeera Kampala we badda mu kyalo balowooza ndi be bannegu batuuka mu kyalo ne beefuula ekizibu ajja kudda ate kati bagenda mubba kooki mwana omukulu bamunoonya gwe kyogamba wewavange waka maama baakunoonyanga jjajja nawe lwaki onjugirira ebyo byonna mwana gwe kumbe maama naye nno ssebo n'obwo obwenzi buba bwa levo nga ne woogenda emmanju mu kaabuyonjo ssebo kiggwa kyava ayitawo aba aggulawo lw'oyingira wabula ekibuga kyamukuba olaba bwatunulanga ensonda za buliti kibuga kyali kimukubye bulungi naye wajava mansi jakudda nkutambula yena yena yeesiiza emimwa agimyudde ate abakazi bye mukola mwemyula emimwa nga abaana babalaba nabo bajja kwemyula mujja kutya gwane maama naye taggwa kwesiiga mimwa mami sijja kudda gumire emumwa guno kyekigusisa okubaani kati guli up front guli nnyo mu maaso mwana gwe isaawo bubakobako nagaye tulaba kina Uganda egenda mu maaso ekiwomereze kizaala nkenku kati wayitawo ku nnaku entonotono nga wayiseewo ennaku entonotono omukulu leero nga kali nno ssebo bano nono naye bamugamba ogwokuna yakkiriza kati ali wano kasita omukazi atandika okulumaaluma enjala ng'omanya amatuuka ajjaga wagula kakati omutamiivu ono kwe kukyama jukira naye yali akyagala ekikazi kino omuye ali wano kino kye bayita okusiba eddagala ali wano asiba ddagala. Are you serious? Yeah. Aba ali awo ono ali mukuluma njala weni kale gwe bulijjo gonnemesa n'omutamiivu ne bulijjo akola ki omanye omuntu ayita waatalina kuyita aba anoonya lugambo muveeko ekyo kitamiivu bambi abadde n'omwenge yagukendeeza leero ng'agukendeezezza ajje bamulabe manyi wabaawo omulenzi ku kyalo kati nga tanaaba naye bw'atandika okunaba mumanya alina gy'alumba aba alumba wa egenda mu maaso firimu eno era nga twagala tumanye luddawa gye biggwera. Kaakati ono kye yakola nga gyewaka ew'omugagga saagala naye wanna ebintu bino weewuunye naye se bayagala kwendayo okwo naye bamusooseyo awulidde bubi ate gwe baagala bonna mukazi w'abandi. Kaakati nno mukomuloodi ali wano nyamugamba wadde basibyewo kyava avaayo
yesala kani kanyonyozi kati awulidde omuntu ali ku gate ono aba agenda kwe kumuyita jangu kiki nawe ampala wanyampala awala omanyi bawe kyakola okimanyi kyakola bala ali eri era nze nkusaasira nnyo baluka ayende gwogaane twende nze nkubuulidde kwata oluyi mwini oli musiru kati ate abasiru nga bano onkubye bukubi kweni wadde yagala nkuwa ekinjawula kuba n'oli naye gyali era bwekiri kati oba onkubye olugambo olwo ojja kukitegeera Gunda mukunkuba gwebeera awo mukunkuba eribalo kakadde mulimu n'abakazi abatali bangu omuleetera olugambo n'akusuna nenera omusajja ajja kundaba efirimu egenda maaso ne bannanga abasajja baagala ki kati ova otya kutungulu nodda katungulu baddaaki mwana babandi gwakaabya ananiso omutunuzanga fulogo mu kadiba mukulu najjayo engatto bakazi bagumira bingi newankubadde Katonda yatonda abasajja okusajjalaata musajjalaata bubi mulimba Sabo is going out to kusajjalaata hello ate omukazi womanyire waka nti okuze omusajja koye kasarani kuyita amanya kuyitanga bebe nalongo kiki agamanya mama tumu kwegamba amanya gonna gaba gagunda bugunzi kikiza akameza tezaweze ndeka bako neno n'ekikazi kyokabya nga kisigala kirungi mu ekyo kiba kirungi naye mulimu ekikazi nga toyoya kuba kiraba ba nkifiiriddwa oba kuba ekikaaba oba okaaba kireeka sente zezikaabya kati yali talekanga kuwaka abaana bagulire sukaali kwata amajja bebi nze nvaako oyiwa emitwalo egyo oyiwa emitwalo omanye emitwalo gyo oba osuula sente nze nkuwadde okabira sente nkuwadde ennyumba go wagizimba wansasula okukuzimbira ate abayaya oba toyina kyakkola oba otya okunoba wanudde mu kasiisira kati awo naalyoka atunulanga akamunyumunyu aye tosobola kunoba oyinza okugwa muyaye Julius n'osula enjala nze nkubuulira oba oyina gumirawo ogenda ewa Jibuliiru naleeta enkoola mu kifo ky'ennyama oyinza otya senga gyebaliko nnyabo egenda mu maaso kale nnyabo abeeka kaakati muli bulungi okakasa nnyabo ddala wangi senga nabanga nnimbye ate ntya senga emize egyo gye watandise nga simi kaakati yagwa ku sengaawe senga bagambye watandise emize naye era obubuze bubaamu lwaki omuntu yenna makage naye kaakati sooka naawe oteebereze senga bane basenga namwe musaane mutubuulire nga waliwo kye tulina osooka otunuulira omukazi oli naye baawe yamulekawo dda ate era naye aba yeetaaga okuba nti ki alaba garagi so the mechanic is available eriiso ly'omukulu adugala we walaba mize gye natandise mize eki waliwo omuntu okugamba ng'oyenda
nga yete wamusanga nga bwe yali kati kali tunalabira eyo mize eki yagenda aweza tunalabira eyo kanagweramu eyo kakati mbadde nze nyongere kunataddeko enkoola naye teyanoze kati mbadde numbye tuula mugagga efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kyekiriwo baasi kati gwe wankozeko olugambo wankozeko olugambo ono eyamusanze giwunye kubanga wano wetukomye leero jjukira nti obadde olaba ekiwoomereze nate nga lijeminze badde nkwereza akuume Rockstars twabagamba tubalumba kati luno lulumba nalwo. Stress free, I'm really now stress free. You make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Stress free, I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Ulira, ichikwe choyagala nze ndete. Tobana kutya, sente weziri, ela we gonna spending dollars tonight with you. Kubonja kade, truly love. So si fake love ngabano abalala chova olaba. Ebembere wakeyo oba kumulima mu just feel stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Mwana muwala mpulira gunsensedde guno omukwano gwo mpulira guntankudde ulira omubiri gwonna mama gunfuukudde ne bwe nsirika munneka ng'era mbyogedde mbolindekawo buliba nga bunkeeredde bwe toba nakuti kuba gwe wampangudde abalala baleke kuba bo bakwebedde oyinza okulowooza nti oba ntamidde naye nga nedda just feel. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, stress free. I'm really now stress free. Baby girl, you make my life so easy, mama. Producer Jonah. You really so beautiful. You really so marvelous. You really so wonderful. Just to see the way, my babe, you make me relax. Leka tusirye abafa bafe abalumwe binje bingambwa mbuno nkukyawe naye nze neŋŋuma kuba bebi onjagalira ddala nange nkwagala nnyo bebi wange. I'm really now stress free. Baby girl,